Bwetwogera kuba rappers wano mu ggwanga Uganda kuliko Da Mythi, Navio, kuliko Flex the Paper, Fefe Bossy, Gravity Omutuju. Bati abamu tetwabalabye kunga Gravity Omutuju. Ate muyimbo Luganda. Gravity Omutuju si wa hip hop. Ate twabadde kuba hip hop. Kiki otegeeza nti si wa hip hop era kyayimba kye bayita bati? Ayimba hip hop. Akuba hip hop. Era bwe tunaaba tutegese ekivulu kya hip hop. Omuna amulaba. Bino byogera mutima mulungi oba? Omubisi guyina nze. Hip hop mugenda kitegekerawo. Hip hop era yayino kitegeka. Oba nabera mpaka kati. Because nacho kinene. Hip hop gyebali naba bayimbi ba hip hop naye kino kyabadde kyaba hip hop. Hip hop. Era omutuju wabadde toyinza mulabayo. Kye kyabaleetera okuba nti nno mwawukana mwe mutyo n'otukana okuba nti omukyawo. Ensi bweti, ensi yatugabana. Etya? Ensi egabana makona. Ngati omusajja yakulaga ekitanga? Nange namulaga. Fena tweraga buli omu yalaga munne kye yamulaga kati buli omu n'asigala ku bibye. Kiki gwe kye wamulaga? Nga teri ayinako munne buzibu. Gwe kiki kye walaga gwe? Namulaga ssebo oyo nze yamuleetera okwagala okuyimba. Erinnya lyange wadde saagala biremerako. Ennyimba yatandikira ku zange. Kati ndowooza musanyufu gyali nange ndi musanyufu gyendi. Okuba nti nno mwakwatagana mu music buli omu n'ayamba munne tomanya nti oba teriyo lunaku lulikeera n'ogamba nti mbutuufu tuddemu tukwatagane ne Gravity. Tetulina nno buzibu naye tetwetaaga kukwatagana. Lwaki temwetaaga kukwatagana ng'ate muli mu layini? Munse nno toyinza kukwatagana na buli omu makona. Ekitegedde. Ate tulina ku konsati yange ate mutaddeko ate oli. Si muyimbi wa hip hop. Badiru naawe tuli ku hip hop otekayo hip hop. Nenga si mbuyi makona nze sina tabu na muntu yenna. Sina tabu na muntu yenna nze. Just kinebaza abawagizi bange be bali kumpagira singa naye yazze nampagira naye teyampagidde. Justi. Simpala nawe wetuse. Simpala na we ampala na zechimanya pala. Tetulina mpala na buli omu Justi ali biza akola bibi azimba dwaliro lyo nange nzimba brandi yange. Okay.